kakati Nalongo wanki omanyi anyumirwa nnyo ensonga z'obufumbo ndowooza osobola okitegeera lwaki ayina wali kawala namirembe kakati tuyina eno ensonga olumu abamu bagituteeka mu buteesi olumu ne tugyemanyiza naye njagala tube nga tufuna obulambulukufu ku yo ensonga era still etudde mu nsonga y'amaka nti okeera ku makya nga omusawo akulagula n'akugamba oba jjajjambuga nti gwe atambulirako ensonga za famire yo nga takwawulidde oba eno taatawo gy'akuzaala ne maama wo ne baganda bo tugambe babazaala 6 oba 3 taata we ayina taata muganda we omukulu he has a young brother too ayina famire z'abaganda ozimanyi muganda wa kitaawo abaana bazaala era bagabira baganda bamwe era mwena mubamutambulirako ensonga wezikeera ku makya nga basazeewo zivuge n'abaana ba taatawo gundi bagenda kukola ki kulinnyibwako ensonga era nazo zigenda kwogera kati eno embeera ey'okugamba nti gundi yatambulirako ensonga za famire njagala tulabe enkizo eri mu oyo omuntu emutunuulizaamu okubanga yeetisse obuvunaanyizibwa bwa famire nga buviira ddala okuva mu nnyumba mwazaaliddwa okukira ku baganda be nga bwe bajja mu nsi nti babazaala 4 n'aba ng'asinga ne bali aba taata we omuto mukulu wa taata we kwegamba like family nga bwetambula lineage nga bwetambula ey'ebintu ebyo and we like ono yatambulirako ensonga za family ng'ate luba letakwata omu mu family ekintu kyo kiri emirundi ebiri ekisookera ddala nga mugambye nti taata gundi alina omwana taata gundi alina omwana bonna baliko empewo ate ng'empewo ziba ozigattagatta ze zikola family kati awo ne tuba nga ono atambulirako ensonga gwe bayita ssenkulu y'abaakulira bali bonna senkulu mmandwa bali bonna balina emmandwa senkulu era twakyogerako ne tugamba nti bwe mutuula lubaale yeegabanya okwegabanya kuno kwe kuleeta obumu buli nnyumba n'abaako gwakutte omwana asooka n'aba nga katugeze aliko amayembe 2 omwana owa taata gundi n'abeerako ejjembe limu omwana wa taata gundi n'abeerako amayembe 3 bwe batyo ne bagenda nga bagabanagabana amaanyi gano kati bwe batuula eŋŋoma nga zivuze buli jjembe liddayo wannyiniryo anti olumu mu biseera nga tebaliiwo ono senkulu mmandwa abeera mu mbuga ayogererwako empewo ezo zonna ezaabali zonna zikuŋŋaanira ewuwe alina obusobozi okuba nga zoogerera ku jjo kakati Nalongo nze babiŋŋambidde mu mbuga saagala weerabire nti ne mukulu wange asobola otambula ne bamugamba ekintu kyeki n'omwana owa taata gundi asobola otambula ne bamugamba ensonga yeegye ensonga etya ey'okugamba nti gwe atambulirwako ensonga gwe senkulu bo tebakyogera nti gwe senkulu but they go like ensonga zitambulira ku ggwe njagala ensonga zitambulira ku ggwe to mean that bw'oba walinnyiddwako ejjembe lubowa bw'oba toliiwo ejjembe lubowa lisobola okwogera ku senkulu naye mu biseera nga waliwo ensonga ya lubowa ekolebwa etambulira ku ggwe mateeka olina okubaawo ekyo kye bayita okuba nga gwe otambulirako ensonga kati ono omwana ow'obuwala gwe bw'obadde otunnyonnyola eyafumbirwa amayembe gabba aba afumbiddwa baliwa ku bano abeera afumbiddwa ono amala n'akuŋŋaanirako amayembe oba ono asamira lubowa aba afumbiddwa either ono asamira lubowa oba oli senkulu nga bwe babeera mu mbuga nga waliwo ekigenda okukolebwa mu mbuga y'amayembe bwe kiba kijjira omwana omuwala oyo avunaanyizibwa okukifumba
ng'ali wamu ne balamu be ye yabeera omutwe kubanga ye mukyala ye mukyala afumbira bba Lubowa. Kati ate ffe ensonga za bannyinaffe obeera ozitugobyemu. Si kuzibagobamu, Lubowa abeera jjajjaawo n'enze namufumbirwa. Kati njagala odde mu maka otunuulire mwannyina ne mukyala. Oli bamuzaala ne munne. Mwannyoko. Kati gwe mwannyina wa Lubowa. Bw'oba oyagala obulamu bukunyumire. Yambala ekiti kya mwannyina wa Lubowa, tuula wali kajjala. Ndeka nze neetale. Nfumbira omwami wange. Era bwe naaba mugabula naawe nja kukola ki? Ojja kungabula. Bukyalibadde. Sati tolina kunnwana. Era by'ebimu ku bizibu bye tusanze mu bika. Nti bagenda ne bagoba bano abakyala, naye nga abakyala be bagoba, ate be bannannyini basajja bali. Ate nga n'obawasa be bayita empewo zaabwe. Ate nga n'okubawasa babawasa mu mpewo. Kati Lubowa asuubira ekijjulo nga kifumbiddwa mukazi we, alaba buno bwannyina bwe buli bize bwe bukola ki? Bwe bamala nti ate ebintu tebikola ki? Tebitereera. Oyo mukazi twawasa mwasajja ate mu byaffe, mwawasa muwase ne bajjajjammwe baamukola ki? Baamuwasa. N'aleeta omusaayi omulala mu mmwe. Kati ate mwe you're leaving her out. Atula wali mukazi wattu bamutuuza n'eri. Ojja kuleeta obukoja mukwano ono mukyala. Sezaala wo olumu abeerawo. Oba basezaala tubagobe mu kusamira. Balina ebifo byabwe. Balina we batuula. Mukamwana watamusangire ne beekoona amabere. Balina ebifo byabwe. Kiki kye nagambye nti omukyala nsonga? Omukyala nsonga. Olabaga amazzi g'ofukirira ago. Gayingira butereevu mu mukyala kubanga already gabeera digested. Gayingira butereevu ne geetaba mu DNA yaki? Y'omukyala. Oyo omukyala gwe mugoba afuukira ddala one of you. Kati awo gwe lwaki wabadde omuvunaana nga yeeyise musoke? No! Ekyokuba nti nno ali one of you. Kwegamba kankitwale nti oli mukamujaasi. Naye nga gwe oli mukyala buki? Nga bayisa ekikwekweto. Bano aba red top nga bayoola abajaasi. Singa tebakusanga mu uniform ya kijaasi. Bajja kuyitako buki? Naye bw'onoogamba nti olw'okuba nafumbirwa omujaasi n'olwekyo nyambala engoye z'abazze. Bagenda kutwalirako. Ebisigadde ojja binyuma. Ojja biwolezayo nti ebintu byabalo. Kikitegedde. So, boundaries ezo weeziri, naye ate n'obuvunaanyizibwa nabwo weebuli. Ekyo kyennyonnyodde bulungi nalo. Kijja leetera atuwulira okuba nga tabuzabuzibu wakati w'obuvunaanyizibwa bwe bw'alina okukola ne bwe bw'alina okukoma. Scenario tuwadde ntuufu ddala okuba ng'omuntu yeegeraageranyamu n'agamba kati wano mba nnyambadde engoye z'ekijaasi nti biyinza okuntwaliramu oba wano mba I'm just acting as a wife. Omusajja akuwasizza mu mpewo enkeera ng'empewo zikuloosa zaagala ekifundikwa ng'ogendewo mu lubaale ng'akikuwa ng'okyenaanika. Ekifundikwa kyaba? Ekikyo ekyabajjajjaawo. Naye nga bakuwasa dda. Oli mwana muwala. Kati ng'omala okwambala ekifundikwa ekyo omusajja buli lwafuluma n'agenda ng'okyenaanika ng'okwata n'effumu lye baakukwasa ng'okoonakoona. And the next thing